high. Give all these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true, the world may break. Kwenyawo, lwaki okozesa ebintu byange? Wali ondabyeko nga nkozesa ebintu byo ggwe? Wali ondabyeko? Toddamu kukozesa bintu byange ggwe mwaka akatwe. Naye oyombera bwereere olinga agamba nti nakubbye. Tonneesibaako siri muno. Obusungu okozesezza bungi. Nze mbadde ŋŋamba nti ebintu bina bigabana nga bwe tugabana omusajja. Bigabana nga bwe tugabana omusajja. Munnange nno maama, bwe ntyo bwe nayingira mu maka ga Musa ku ddiiro. Kyokka mpulira mwagala nnyo. Naye era nga bwe bagamba nti tekiwoomera matama abiri. Gw'oba oyagala ate omulala aba tamulabawo. Naye kaakati bw'abanga Nisha yakuwa Musa ne Musa n'akkiriza, kaakati ate olwo obuzibu buba buli ludda. Musa teyanjagala. Yakikola kusanyusa Nisha. Naye nga nze omuntu tanjagalangako. Kyokka ate nga nze mwagala nnyo. Ate kati we bituuse, Nisha naye atandise okubendeka mwoyo. Ayagala kungoba ku ddiiro. Afulumya amaka ge. Tanjagalamu. Awo nno we nsabira. Maama ne ssenga munnyambeko tulwanire wamu. Musa asobole okunjagala. Mulimu ebintu ebikwewuunyisa. Ndowooza omwana wange ndowooza kyaliko, kuba embeera gy'alimu yeetaaga kubudaabuda. Kati ate laba ebyo ebimuyingiramu, n'atuuka okukozesebwa ekintu ky'ataagala nga ye omuntu. Omwana wange omukwano ng'ayina mungi, ne batuuka omukozesa ensobi eyenkanidde awo. Kati oba ali ku kisebo, mu kkubo gy'atambulira birala, mu maka mwe yalifunidde okubudaabudibwa birala. Naye era nze omukazi oyo Nisha saamusiima. Namulabirawo okuva ku ntandikwa nga talina akayisa yadde akatono bwe kati. Naye ekyennaku omwana wange kwafiira, kuba katunuulira bw'atuuka omukozesa ebintu ebifaanana bwe biti. Simanyi na mwana wange kati mbeera gy'ayitamu, kuba alina obuzibu ng'omuntu ate atuuka okutulugunyizibwa bw'ati. Mpulira nga kinnuma. Awo nno maama, wensabira tuyambagane, tugatte amaanyi, onnyambeko mbeererawo nkwagalire mutabani we. Naye bannange wabula weetegeka okukebera obugere ate obugere omwana obw'abaana balaya abagenda okukebera obugere bw'abaana ba Rayani siriimu kubanga yantama. Rayani amaziga gakabizza mami wange, yantama ne sekutama yenna.
Ndeka naawe ate kikujjako okuba nti olisenga waaba era ojja bukebera. Ajja kunoonyayo abakukebera. Nze ngamba oli kukituuza kubanga ovudde ne ku ekyo. Mulungi yankubidde essimu nayagenda n'olubuto lwa Rayani. Ekiki? Olwagenza okwekebera olubuto lwa Rayani. Kyogamba nti Rayani ne Mulungi baaliwo Okufa obufi. Mulungi ate yali muzibu nnyo. Naye nga beeri bulala ne Rayani. Mulungi yali naggwa nga buli lunaku ye ne Rayani balina okutunulako mu kasolya k'ennyumba. Gambe baana mmwe nga mumanyi amawulire gwe ebyo bibeerawo bitya mu nnyumba muno nga sibimanyi. Ng'ovudde ne ku ekyo nze nkugambye kati olwo twalitandikidde. Nze nanditandikidde. Oli kabada ne mumanyi amawulire ago gonna mu kasolya muno nga ffe tetulina kye tumanyi. Era weetegeke ku kyobugere. Obukebera. Ye Sonkuli. Ono mukwano gwo yali afuukidde wano ka yunifoomu. Yadda. Ono Ashirati. Ashirati Yadda. gwe kuva ku mikolo wali ozzeemu okumulaba. Busonga nno butono nnyo munnange obuwaŋŋangusa abantu. Ashirati jjukira mami gwe yali akwasizza ddiiru yaki yaddiko ku gundi ya ddadi. Ashirati ng'agenda alabika yakozesa emitwalo nganga ekinene nnyo. Yakozesa emitwalo nga 5 n'aleeta butenti awo obwembwa obutebe obutategeerekeka aleese obukeekakeeka ku miliyoni ezo 2 mami ze yamuwa. Munnange Ashirati obuntu obwo bwonna nga bwe wabulaba nga tebutegeerekeka. Tugenda okuddamu okumunoonyako mami amukubireko Ashirati nga takwata ssimu. Nange kennyini tankwata ne bwe mukubira. Mu bufunze sente z'emikolo zamuwaŋŋangusa. Naye ate nze nga bwe mmanyi mami wange ekyo kyali kintu kitono nnyo. In fact mami teyali munyaza na kumunyega. Kyokka omwana oyo yeefiiriza kubanga yali omuntu ali close kufumbirwa Baaba Musa. Ati gwe amawulire togamanyi. Era Ashirati okubeera nga ajjanga wano ng'ayagala Baaba Musa. Naye era yali so close kuba mami yali amwagala naffe nga wano alinga mwana okitegeera nga tetumwinamu yadde okweraliikirira. Naye bw'atyo bwe yeefiiriza emikisa obusente ne bumufuukira ndowooza ekyakabi ennyo eky'omutawaana n'abuteeka ku mumwa ne yeeyongerayo. Ne bw'omukubira essimu tagikwata. Mu bufunze Ashirati yabasukkako obugezi. Neva awo ye yeesukkako kubanga wano bingi bye yafiirwa. Yafiirwa okubeera mu famire ennungi, yafiirwa friendship yaffe, n'afiirwa n'omulenzi ategeera. Mwana wange Musa. Wanjima. Mpulidde ogenda tuteekamu. Okubateekamu? Okubateekamu kisinna kutegeera maama. Akasente k'okulunda omanyi nze ndi mulunzi. Akasente k'okulunda? Omanyi kitaawe. Ani akugambye? Nabiwuliddeko. Aha. Omanyi mwana wange nze ndi mulunzi. Njagala nnyo ebyokulunda. Kati ate nyinawo obusolo bwange obwo 2. Naye ate kitaawo nawulidde agenda ku oba okutegeka omukolo. Ategeka mukolo? Mulina omukolo? Tonnamanya omukolo ogw'okwaniriza. Okwaniriza? Omwana mu luggya. Tobimanyiiko?
sirina kye mmanyi. Nzibye ebibuuzo. Ate bitya maama? Kati wezibidde ebibuuzo tonnagumanya. Sirina kye naategedde. Kaakati omukolo ogw'okwaniriza muntegekera mukolo kunnyaniriza. Kati maama ninga akutegeera ntegedde ensonga mpulira ng'eziri ebbiri. Gy'otandikidde oyagalayo kasente kakuyambako olumbe. nange kaakati taata waaga okutegeka omukolo atunda ziri mu mpeke ne zinunula ate nga bwange ate bubadde bukya nfulaabulamu Ate zinunula ne ziri mu ppeke be baliwo abo. obuvinzi bwange Wabuwa n'amannya. Abafu. obuwa amannya Ziri mu mpeke ne zinunula. ne zinunula eri ekununula eno ne ziba mu mpeke obirabye mwana wa Mu bufunze. Kuba kati mpuliddemu ensonga bbiri. Oyagalayo akasente ako okulumba. Then ate oyagala kutaasa zinunula ne ziri mu mpeke baleme batunda. kaakati oba gwe osobola okufuna yo kasente n'omumpeerayoko kasente kamuyisa mu mukolo zinunula ne ziri mu mpeke ng'atabatunda. Mu bufunze ayagala kutunda ziri mu mpeke ne zinunula zimuyambe ku mukolo. Ku mukolo kati singa ofuna bw'okinkolera n'omufunirayo kasente ziri mu mpeke ne zinunula aba abaleka. Nkutegedde. Mu bufunze oyagalayo kasente ak'okulunda ate oyagala n'akasente ke mba mpaayo muzeeyi aleme kutunda zinunula ne ziri mu mpeke. Kati zinunula oyo ne ziri mu mpeke bw'oba baliriramu bali mu ssente nga mmeka? Bakyetaaga okusuumuukamu naye kati nga we bali bayinga mu mitwalo nga buli omu agaaga 3 naye mwaba oli ng'agezeemu oba 25 buli omu. Tegeeza bombi bali mu nkaaga. Kati muzeeyi bwe muwaayo ng'akakadde kaba kamukolera. Oba nkoledde. Sabusenya kwalaga. Kusanso kulaba senga. Era ddenya. Osibye kyana senga. Olungi senga. Kale senga. Namwe mujeba. Era ddeta. Era ddenya. Osibye kyana. Kyana. Ekulisero. Kuba muri kulike. Egasenga. Bale kuuma wano. Nnyo senga. Obadde otusuuliridde. Nzuno ndabise. Amiina. Yenyawo. Ye. Obusajja. Mwali naye gw'obuuza ono amusobola nno. Nga yafuuka ekizibu. Omusika yafuuka ekirala wano. Kaakati muwala. Buli ekigenda mu maaso wano. Mire yansiigidde ekifaananyi. Era nkimanyi. Era okujja kwange wano eno. Nabadde nakubidde Layani kasimu n'aba musanyufu nnyo. Akimanyi nti nno tugenda kujja wano. Kwe kugamba Ssenkungu ono aperepereko ebigere bino. Naye nze mukyala taaba kuba ono jjajja w'abaana ono. Nze n'ennyumba mbadde sigiddamu. Mbadde nagirayidde. Ennyumba eno yafuuka kikolimo oba ku sayidi yange yokka simanyi. Naye nze ennyumba eno ngirabanga kikolimo. Omwana yafuula ennyumba eno ekizibu era ku nju ze mbadde mbala. Eno mbadde nagivaako. Mbadde nagivaako njagala mwe mukole ebintu byammwe mmwe mumanyi gye mulaga enju nagibalekera. Bannange jjajja senga mwebala okujja. Naye nga taata temutukoowa. Temukoowa nange ensonga nziriko nfaayo. Kuba nabadde nawubyeko olulu lw'ebigere ew'omukulu w'olunyiriri. Era nga nsuubizza okujja okubaako ensonga bw'azikwasaganya.
naye nga nabadde nange nina enteekateeka ikemutegeezezza ensonga bwe zimulemerera waakiri nzitwale mu b'obuyinza ndabe nga tufuna obwenkanya wano kuba naffe tetuli bulungi n'akamu. Kale bw'ajja katumulinde. Ye omusika aliwa? Nze mmanyi bwe mmukwata ajja kukakkana. Mwali senga. Bamutuyitire. Waluda ono. Wangi mami. Yita mwannyoko omugamba alinayo abagenyi. Mugenyi si bagenyi. Nze tambula mu bagenyi. Nasa sokola. Yezi. Webale. Erate. Oli otya muda. Tubulanganye. Nitosuubira nnyo bw'otyo omusika. Kakati ebigagu badde nina kujjayo. Kati osazeewo bindetere biire wano ewange wennyini. Sanyusa okulaba. Nange sanyusa okusanga. Bannange abantu bamuzibu. Abantu eno mputu yennyini. Kati gw'onoonya eki? Mbuzi onoonya eki? Gwe nakuteekako envumbo. Wano tokyalamula, wano ewange tolamula. Nakukubiddeko ne nkugamba nti envumbo nagikugyeko. Ryan, kakkana. Kakkana. Jjajja wabaawo ekikusukkako. Wandisoose kumbuuza nti sekungu muleete ng'oleeta ono. Naye jjajja kati olaba mmanyi saagala sabbiti bali byona. Nze namuyise kubanga yankuba sigalawo ku ekitabo. Namuyise tujje wano tugonjoola ensonga eziri maka. Wabadde jjajja osobola okunkubira n'oŋŋamba senkungu muleete ne nkugamba ono namugoba wano. Y'omu ku bataata bammwe abasigalawo. Ayina obeera mu nsonga za famire eno. Jjajja bwe wabaawo ensonga egenda okwogerebwa nga yaffe babiri tugyogereko wabweru nga tetuli mu bano. Jjajja tufulumemu. Mukyala omwana oyo singa si gwe wali omuzaala nga nze muzaala nga si kivumbi ya muzaala ng'ali muzaala kuse buzaala kusi nze owange abadde tabeerayo oyo namuzaala okuse dda. Taata ekyo ky'olikira ky'owulira oyo kinoma naye simanyi nange kuba abaana wano tetulina oyo yekka kuba omwana akuleeta endowooza embi kuba bannange ate munenyeza bwereere maka gano omwana oyo si yakuliddemu yekka abalala mwe mulaba mwe buli ekigambo ky'oyogedde siyinza kugamba nti oba nyiige nti okintaddeko kuba nange eriwo wentuuka n'endowooza tyoba omwana bamumpanyisiza mu ddwaliro ne bampa omulala nafuna endowooza eno nti naye omukyala ate si kale nalikigaye nti oba wabaliga naye tiwali mwenzi nti oba omwana wamwenda naye gw'omanyi ebya famire yammwe kuba nze bwe ntunula ewaffe sirabayo muntu wampisa ng'ezo gwe bw'otunula eyo ewamu oba yeewali omuntu ekikula ng'ekyo. Nze nkubuulira mazima mube ŋŋonge bukyanga mbeerawo sirabangayo yadde muntu afaanana mwana oyo simanyi oba kwegamba simanyi muzeje simanyi sirina kyenyinza nakugamba nti afaanana gundi oba afaananako gundi kube nali ndabye nga ndi mu ŋŋonge wa alamu bwe tutyo bwe tuli omwana oyo annumiza omutima nange nandeeta endowooza embi. nze kwegamba mpulira nga simanyi enewe kale katulinde olunyiriri. Ate jjajja naawe omutabudde butabuzi. Ate ntya? Zino ensonga zozzeemu wano eno nze mbadde mmanyi ekintu ky'ogiddeko kirala nnyo nze era wankubira akasimu no nga mwami nzija nagambirawo kiwedde. Gungambye tuveeyo eri tujja wano twogere ku nsonga. Nze jjajja mbadde mmanyi ensonga ezikuleese na ndala nnyo. Ate ziriwa? Kati no gwe jjajja nze kankubuulire. Ate kati zino ensonga zozzeemu jjajja nze kankubuulire. Kati gwe jjajja jjukira
we wajja wano abaana ku kifugi nga bansumikira wali. Nzijjukira. Jjajja nakutunuulira kwe ndi ne ngamba jjajja nakutunuulira ne ngaalaba amasavu gano. Nze jjajja era bino byompita mwami nze ekintu kyannyingira kindi eri munda era nze neerabanga balo. Gwe mwana gwe olabika ddala wayonooneka. Jjajja sikwonooneka. Bw'oba tobbirira mwengera yaani olabika onywa enjaga. Era nze mbadde manyi kano kozze tulina okukyogerako tukimalirize. Onzija eri munda n'ogoba taatawo mu nsonga ng'onziza wano okuŋŋamba ebyo bya kisiru. Ate nawe jjajja leka kino kyenkugamba nze sinywa mwenge sinywa wadde enjaga nze ettamiiro lyange era jjajja okuva ku olwo nakutamiira nakati wondabira ndi mutamiira niraba eriiso likulinga ttaala lya Lexus new model. Kale nkutunuulira n'enkwewuunya. Mulabo n'omwana omuto nze ndi jjajjaawo tokimanyi. Ne jjajja amazima googerweko laba kakkala eyo kkala gy'oyina mube ŋŋonge teri agiyina. Jjajja nze nakutunuulira ntunuulira ekikolo ne ŋŋamba jjajjaana. Tondamu kuŋŋamba ebyo bintu bya kisiru kankubirimu okudda gwe sigenda kusobola kanzirayo waggulu nsange bakulu bannange. Ate gwe toddamu kunzizamu ebyo bintu byo bya kisirusiru. Bw'oba wayonooneka n'obulwa n'amagezi njaga kuzzaamu bw'aba buli omu akulemereddwa. In the fields where the stars collide, looped high as greed could never hide, Kivon these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that